Ate mwatubyo eby'omukulu Muhoozi Kainerugaba tebiggwa amalojja oluvannyuma lw'okubanga ate yabatodde ekyama ng'ate bwawagira abayekera ba M23 abatogomya wali eggwanga erya Congo. Ate mwatukyaddaaki olunaku olw'eggulo omukulu Tibwabura yavuddeyo ne baba nga waliwo eyapostinze obubaka ku mukutu gwe ogwa Twitter bwe yavuddeyo n'agamba nti Ugandans and fellow East Africans, this is to inform you that kulunaku olwokutano nga bafunye permission okuva mu government eye Congo, Uganda Air Forces yalumbye era nesobola kubanga yayononyo baya destroyinze kabondo kabayekera ba ADF yakubye enkambi zaabwe eziwererako ddala. Omukulu weyamaze opostinga bino naddala ku mukutu gwe ogwa Twitter ogwa Yoweri K. Museveni. Ate mwatukyaddaaki Muhoozi yavuddeyo mbukambwe obw'ekitalo n'agamba nti abantu abalini charge oba abakwasaganya omukutu guno gwa taata we ogwa Twitter abawandisa ebintu bino babikoze mu bukyamu, tebalina wandika nsonga zino ziri classified oba ziri private. Awulira tezina kuvaayo, tezina kumanyikwako muntu yenna, zina kuba nsonga za munda. Omukulu Muhoozi yadde mukambwe nnyo ng'ayogera ebintu bino ekyewuunyisizza bannayuganda ne bagamba yi eyo akawunti tumanyi muzeeyi we yatera okugikozesa, ate lwaki aba ava mu mbeera n'atabukira muzeeyi we ng'ate yasinga okukola yasinga okwogera ebyamajje n'ebyama ebitakwatagana. So omukulu Muhoozi ono yeyongedde okwewuunyisa abantu era ng'abasinga beebuuza omukulu ono ali biki, mbeera ki, ayogera ebintu teryamugambako. Ate ye atandise okulumba naye ebibeera ku gundi ku mukutu gwa kitaawe, naye nga bino byonna tujja bitegeera mu maaso awo. Enkwe nnyingi ezirukibwa era bannayuganda bajja vaayo bategeere amazima amatuufu ku mukulu ono Muhoozi Kainerugaba. Naye nga likinga, commentinga mwatu era osubscribinge ku PROJOURN Media.